camera e vai coquisa. O gomes hat. Eu é. Tem Batumwebaza olona ku lwaliro lwakatekano nga tugenda kutandika tukobola mwoyo wa Mukama asobole okubeera amasekati gaffe leka tuyimirire ku bigere byaffe tutandike saavisi yaffe etujungayo maaso ga Mukama kitango omulungi tukwebaza olona ku lwaliro olw'essaawa eno olwakatekano kennyini ayi Mukama oli Katonda atulemererwa oli Katonda atabeegwa ayi Mukama tunabye ekisaakyo tunabye omukono gwo ayi Mukama Osumula ngo tukabiye kwa katika mbunji. Nituka tukwebaza, nitukudizo chitiwa netendo. Nituka ambo shani de Katonda wangu mbunji. Oshani de kwa tenka niko, shani de kwa tale meru wa emu kama chitange. Baba wade wamu na fumu kama tata nga tutange. Kwa wade wamu na fumichi eneo na mkama, tata nyesuka wachitwe wayo masuga ayi chitange. Jango tukomeko, jango tukatiko, jango tusumula ayi chitange.
Sobola kulaba moyo okama kitangi nga tusumulanga tugabira mukama. Eka tufuna amafuta go mukama katufuna okutegeera katufuna okumanya ayi mukama. Kubanga oli Katonda talemere oli Katonda tamegwa ayi mukama. Jango bere wa munafe jango tusumule jango tugabira ayi kitange. Tulabe moyo mukama tatanga akola omulimu gwe mu service ne ayi mukama kitange. Kubanga penda abaana b'abantu tweyinza naye olwo ekisakyo ayi mukama buli kimu kisoboka buli kimu kiyinzika kabakata omulungi. Jango bere nape jango tusumule. Jango tugabire mukama tata tulabe omukono gwo tulabe kisakyo ayi mukama etupatwe nenyoro esobiza pezi tukoze mubigambo mukulowooza ne mukuwulira ayi mukama kitange naye tulemereddwa okukola kabaka wakata omulungi ensonga lwaki tusaba otusasire ensonga lwaki tusaba otusonyiwe ayi kabaka wakabaka tata jango obeere naffe jango tusonyiwe ayi mukama leka tulabe omwoyo mukama tata nga asumulanga agabirye ayi mukama kitange jango obeere naffe mukama jango tukomeko jango tukwateko jango tugabirire ayi mukama Bebe mwoyo mukama asumula gabili ya imusa kitangi asubudu kubile wa mwana kari mukama. Baba chitipa tusabia wali mungendo mukama ngabali mkuja. Tatu mkono gugu tayipo wa deli kakusole kuwa kumako. Nikasole kuwa kwa atako kwa wakata tomlunji. Jango basumule, jango bagabili ya mukama kitangi. Basumula kulabe jisacho, basumula kulabe mkono gugu mukama. Baba jango basumule kai kitangi. Ujabada kwa tibio mwoyo mwoyo mkama kitangi. Nagwe mwana yisezo mkama kutuka mwoyo kipochino ayika wakata tomlunji. Tuwelezo mwoyo kwe kulu mukama. Tuweleza mafuta kwe kulu mukama tata. Jango sumule, jango sonyue, jango yambia ayi mukama. Efe kisacho ayi kitangi. Suwolo kutuwa mbala. Suwolo kutuko mako. Suwolo kutuwa mbala. Suwolo kutuwa mbala. Usaba mwoyo wu. Usaba kisacho. Usaba kuganja. Usaba kumanya ayi mukama. Jango belena fe kitango mwoyo. Jango tusonyue kabaka wakabaka. Leka tuwe mwoyo mukama sumula. Mwoyo wakabidi ya ayi mukama. Asuwolo kugela wu na fe. Amina. Mwibane Yesu. Mwibane Tatu. Hallelujah.